Kwaniriza omulungi eyekumide ku Hope Media na te olunaku olwaleero tukomyewo n'ebyafaayo by'abatutumufu baffe. Nga omututumufu ow'olunaku olwaleero ye Hamis Kiggundu. Ono amanyiddwa nnyo nga Ham, msajja munnabizinesi, investor, real estate property developer, lawyer, ate era nga muwandiisi. Ono yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwokubiri omwaka 1989. Ono yakulira Ham Group of Companies era yawandiika akatabo nga Success and Failure on Reason and Reality ne Reason as the World Masterpiece. Ham y'omu ku basinga obugagga mu Uganda era ng'abalirirwamu obukadde bwa ddoola 8-7. Ono yazaalibwa mu Kalungu, e Masaka. Mutabani w'omwami Haruna Segawa n'omukyala Nakayiza Jalia. Ham yazaalibwa era n'akuzibwa mu famire ey'Abasiraamu. Era agamba nti obusiraamu ya achievement ey'olubeerera gy'alina. Ham oba Hamis Kiggundu. Okusoma yakutandikira Masaka oluvannyuma ne yeegatta ku Kaboja International School mu Kampala n'agenda e Makerere University n'afuna Bachelor of Laws. Oluvannyuma Ham yeegatta ku LDC oba Law Development Center gye yafuna diploma mu Legal Practice. Mu mwaka 2015 yasabibwa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni okukulaakulanya ekisaawe kya Nakivubo okutuuka ku mutindo ogwa international level. Mu epo wa mwaka 2022, Hamisi yawaayo emmere mu COVID-19 Task Force okuyambako okudduukirira abantu abali mu muggalo. Yawa bannamawulire abasoba mu 10 ng'ayita mu Uganda Journalist Association. Mu mwezi ogw'omusanvu omwaka 2021, Hamis Kiggundu yawa gavumenti miliyoni 5.3 okuyambako okugula eddagala erigema COVID-19 era n'akoowoola n'Abannayuganda abalala nabo baweeyo bataase obulamu. Mu mwezi ogw'okubiri mu mwaka 2022, Hamis Kiggundu amanyiddwa ennyo nga Ham yawaabira banki ya Diamond Trust Bank lwa nsonga z'okubulwako ssente ku akawunti ye ezaali zibalirirwamu miliyoni 3 eza ddoola mu bbanga lya myaka 10. Mu Oktoba w'omwaka 2022, Hamis omusango yaguwangula era kkooti n'eragira bank emuddize ssente ze ezaali zikumpanyiziddwa. Omwaka gwa 2018, Hamis Kiggundu yaweebwa award ku lw'akatabo ke yawandiika akamanyiddwa nga Success and Failure Based on Reason and Reality. Era ke kaali akatabo akasinga mu mutendera gwa business era n'omukolo gwali ku Book Forum of Uganda mu Kampala. Oyo yabadde omututumufu waffe ow'olunaku olwaleero. Subscribing, liking, sharing ate era okomentinga.